wamuzudde otya erinnya lye? Ayi bakugamba government ekwesimbye mu ng'owoza ajja kuddenja. Tokota nabage muteke kwetokota. Ndya awadde nebadde ekyagenda ku service yetokota. Sajja kooliddamu okumanyira kanso kaluvini kayanja. Nsobola omusango gwo ne guddamu ne guwulirizibwa. Ne bakupenauti ng'emyaka aga nga todda Uganda wano. Kibadde kireeseewo emize. Omuwalabu ayagala abeere ne kadde amata ayagala muwasimu. Kubanga amanyi waliwo abakyamu abajja omutolosa bo baagifuula bizinensi. Lwaki tetutolosa bannayuganda ku lwa bizibu si lwa bafunamu nsimbi? Gwe bw'oba ogamba nti abaana obatolosa kubayamba, ekimukusabye emyezi mukaaga kyaki? Uganda byogere kwoli. Nkubirizo subscribing, sharing, commenting. Sako n'okumunyisa omukutu gwa Uganda byogere. Tugamba ntwine mu buli mbeera. Yokola nali sigati ya kunsa kuvumulira nsonga. Sako n'okuwa emboozi esali za bulijjo. Nze KAKALAAMU the answer. Atali ku kamera. Tuli wa Kavini Kayanja emutundwe. Kulungamyako kampuni kyeyinza okubatenge kutwala ebweru mu Ugenda chape. Mu mirembe mu ngeri emobe endala. Tulina bivu organika na chote product bwana wakamba ko kuzigula mbili sukari pressure ulcers basangiwa kwa access building baga road Dr. Sanje wasizira kwatenga kujanjaba enamba ejikozese bisiro kwatenga bigatta bulungi nyo. Tulina America Como alomba dua sangiwa sadize nasa na kabulengwa usolo kwatenga omunonya ako waba wensonge zitakute bulungi no zigatta gatampula mpola no mukubirako naso kwatenga kuyamba. Tulina kanyanya pound shop store balese engoye jeans engoye mpale zonna nenga nave abanave siwe bebageza ko company yemu yegeza ko kwatengeza kola waliyo ne enemy falice za kings bajita king size zis mnazo bazileta oja kwatengo ite wali kanyanya pound shop store kanyanya police post ya onoyambuka kuna mass road ja kwatengo bakwasa ganya mpola mpola kujukiza ko ku club 7 on x wave sika kudigida kuchaka la kesa budde oitanga yo munywanyi anose kwatenga wenyi mbiri byencha ne bibe byencha ne kujukiza ko abantu be South Africa ngina ko zo mwezi 15 mwezi ogwa 10 lidia jazmina jamu chifo cha mwe bachita ko pan mix ronjo kuingira wandi bisatu randi bitano randi 15 VIP table SN Powers Cash Madam sakuna DJ class mbategese. We wonder where to live. When you are your letter to come here, Uncle Longa or was it a fire? On Sansa Morugendo. Wow, Nenda Kuchisawe. Civil Aviation Authority, Njigambenti, Oya Yita Wanokusawa, where is it? Omanyi nze bwensa ochaisiza munywanyi wa nze bwensala wokulondola buli kyokola nkyetsa mu fayiro era fayiro yani wanonayisa mugundi egali na wala bulono. Na wala burono na yeteka ko kudda ngabamu bafode no kitegede zinozo bafode najira biye kuna kalabika kata mazo na donasia ngundi donasia fenga fe mulolimi oluloya tetumainga donasia umaingani ye nagudi masa siati kitegede yeri nyali ngali nyadunji omutike ri aba mutike wananate lokutuka. Ati twabade enaku zireza nazo n'abantu bade bangambanga nti bamulema byamulemya dda bamulema tasobola kudda. Ani amulema? Nze malo kuko okusa mu bwaguga za fayiro zino. Kati direba deba kuki? Nga tucha compiling agezaako okulwana. Nyambi egwanga. Baganda bafe bandi badde Saudi Arabia nga tebabeera na masimu. Bandi badete babakiriza kweta ya lwaki. Buli gwe bakiriza kweta ya nokubera ne simu donasi ya mutorosa. Oshegede kati abora babadi batandise mpise mbi eri banyinafe. Tamukiriza kusula yo kasasiro kubanga omukyalo na badda abategera ku bintu bya kasasiro na abatika moroka nakola ki na abatorosa. Kati sezi no pilot na good asi ya ati masa. Ndiye ka video ko nga kagamba ndirero. Ali mutaka mugwanga lati Uganda. Fayiro zizi nonsanze nazo mwana na mwengololera ne suti. Chichinye chikusanyise awo jo uli yadalanti wesunga. Nzikiriza nti baganda baffe abali e Saudi bagenda kuba bafunye emirembe. Omuntu ona abadde atolosa bannyinaffe ne babeera stranded ne bawunzika nga bagenze mu bwamalaya. Singa mujjayo ne muzza wano naaterera wano nsuubira baba bafunye emirembe.
Bawe na mula biyaku isiza mwigani. Kati bawe atoyo tainacha ngamba nze bampita Calvin Kayanja. Oyachari neku... Wasabako kwa siyo uyambi. Daba yo. Oyachari neku case ya miaka kumi ingatada wano tajimanyiko. Sangala kumuyi ingira nyomo details. Bichari mufaire nubwaguga. Na ye muema nyingo kutu. Na mula biyavayo mbu. Watu wano mwana tumukuto roseze. Omwano ya lilidawa. Omuzadde yanegayirira abakulu abo nga batolosezza omuwala oyo gwe yayogeddeko gwe bayita Fatuma ne bamutolosa n'abawa n'emyezi egi ena omwana akuwadde musala gwa myezi ena omutoloso omazozi mulyako omugenyi nti sente ziweddewo famire ye kutene miliyoni bbiri ezibaweereza mu COVID yoli omukambwe omwana ne bamukwata oye nyini omuvubuka n'amuvuga n'amusuula mu ddungu n'olwaleero tetuddangamu kumulaba. Uruwalero kavudeyo, watu wa business yomu anato mkutolose, omu ano ya lididawa. Kale wadi miti nze muamu tolosa, kale nze ya mubawa, mkwembulida wa mutekawa. Nao, katinyara tu konektingo otia nabu. Katilaba yo, Asia nze narinjo gira na ye, nga mpereza bu video, nga abu lidida baka dama, nga ambu postinga. Ushigira, irana webo ya leo gira na ili ya gamba. Nze siku bachikono, nze nalie kata nga wu na baka dama. Bo na. Ya gamba, timuari vamu kuwa. Nga nze nteka yo video zize. Ushigira bulunji, ne muna neto vanga kumula mwa. Tugende bweru tukole, sente. Tusenyusaba abantu weka. Te na wala batu wenyumirize mu. Tuleme kuda bichamu bilikate kubikolachi. Kubile etawanu. Yes, mbati simu ina kutabia. Ne ngezo kulaba ngalo gususo gomula muzi. Teri yali waguru wa mateka. Boboli muna Uganda ngogenze buwe. Tuberi ambo. Kutuma lizo kwa la kuinta, kushone ni donasi ya bantu wanji badja muini boxi ya ini. Bangane Calvin. Tamanyi donasi ya ba make up abadda abeza umu sauda. Kati kashaba yo, kanti kankubuli. Ba abeza umu ngabani. Ngabani bwe ya tikwela. Mwenye mwena linjo gene ya ngamba. Ntibanji benkuteko wenti nga wali mwena. Daba yo. Asia ya gamba. Nti ya inaba wala chinana mnyombe emu. Just imagine that situation. Umuntu nokubera naba wala. Bajane bagenda naba ne bajane. Yati katika nkubulire kino. Abagenda baddawa. Abadde inebi ebi e group yaba wala bwa bammibwa be bajja kola isinso kubera naba kozi. Ngoli ba mujja kola isinsi yate mulo mukozi we. Oli ba mujja kola isinsi ya raping omukozi we. Nga ija akwata banna Uganda bali innocent naba wa abantu abafana nabo ebatu. Olwo kubati basafuna bakozi mateka. Echensonga ya donasi ya mujira bange yokubalata. Na ye bwakoma owa no chiba chiyambi alie bweru no ya aligenda. Echo musikusabie mieze na chachi. Nje galonga ambi ntio namu sanze ku street ne muyamba. Nganze buwenkola. Oshitegera bulungi. Era yes oyayo gira na ganda bagamba bantoro sezo mwano we mizimu. Sima mizimu jari jimukuba. Oshitegera bulungi. Njaka tebamu chaji inga sente. Duachi muamu jake mieze na. Oteke domwana tasobola kole mizimu jimukuba. Atena amalekuwa mieze na. Nomu jake na. Mama waku sindikide sente. Atena umuvuga nomuleka mudungu. Mutubu ulido mwano ya dawa. Oshitegera. Ne omwana ne bamuvuga mu COVID yoli omukambo kukadoni bisimemo amadiza na Leero kachali ku kesi ya miaka 10 ngatekadda wano omusango gotojja kuguli zuminga bakube miaka 10 ngoli ku mawanga bobo chazanya ne Kanso Calvin Kayanja ayiranga tugamba nti ne ku video mukatambi akanyinyi abadaga nti yabukuwo buyambi kwa saba ani hati kantu kankubuze yes yebcho nacha ayogera omwana oyo aliriddawa omwana oyo gwagamba Fatuma Arua osegera. Lwachi nze binalisi byogera lwachi. Kozi manyi dated game zaba na abasajja waje zigwera. Mirundi mingi batoloseza bana Uganda na amuli yako busene ne babasula. Omuwala yavaayo nga alina wano Uganda gaka yanja nze wendi nsobola okubalumiriza abo byonna ebikolobero bye bakoleranga mu nyumba yaabwe. Abasajja bonna be batuleetera ngomu. Abaana bangi Saudi abagenda nga ba made olwaleero ba malaya. Abava mu bufumbo bwabwe wano bulungi nga bagenze kubeera bulungi babeere fresh babeere nga bakola ebintu ebiweesa Katonda ekitiibwa bayingira lwa malaya lwa problem eriwo waliwo emitwe minene waliwo agakazi anagasajja gaga gunjawo gubinja gwabwe kutolosa baana na kubabbako sente babadde nga bakola obusente bwabwe ne babubawo okubaweereza ne babubba. Bawamba passport zaabwe gwatali company atali muwarabu passport y'omwana ojagazaje. Tetujja kubona abona na muwarabu kumawanga ate tubona abone na bana Uganda bitusobola okukola tuwetu ti sawa zigena bera meka esawa munana kumusambwa jja kuba wano
Ushegede. Ngena. Ya kumpingwa kulati. Nje pingo tata anabuka munyonyi. Ere ne chibaruwa chibera obo osites. Eya osites. Oye mumubere kota buki na mukadini. Ta itamutoi ye nyonyi. Atikati kankubuli lechino. Tabadeta ina wade chipapula. Ngana idiza atambulira ka atambulira kuzaba na Uganda banne. To ina wade passport copy. Eyiyo mumawanga joli na yole meredo kubeda ambo. Obadde ojoga buli omu wefulali amanyi buli kimucho na wano mugwanga Uganda. Nenga ne passport copy. Passport yo wajireka wa muwarabu. Yadide ku chipapula chembase. Na ulideo la janati hape familia iba kunonye kwa mwana akoma huu. Saba gambye kunonye kwa kwa muse na mumazeda. Yo familia munone kuchisawo. Munone kuchisawo wafu nye kubidibaba. Yeah, we waduwe ya kubide. Nulimi siru tege la burunji na ibala kabembali. Na kayanda. Ozotu kobele ku. Sawa imeka. Ne muka kumunano ba musamu. Mugene kuchisawo entebe. Tetugenda kukiriza no sensori. Ba opu, ba sifa, ba amanya ganyumoku ulida. Ne ulida banga mchala wonga inaga amanya asi yati masa na gudi. Manyali miaka jada. Banaziru wana koza alizivuga. Bali hapa sivuga nawe. Ye. Miaka angabili mu musamba. Nkuwe pasipoti kopi yegu amanya manyije naganyi. Injiku. Kopi yengkade. Mama. Ati nkupuendafe tupana vya manja guwe ya gampande. Ya. Nenwa rubi tutagala kuyingi na mu. Details. Netugamba ndi at least tubone abonyeza na yate tetugenda kuruma. Nenge chitufu chenyini baganda bange. Haba mugenda kuraba chino ngeichi bi. Nenge amazima genyini. Tusoke tukirize. Nti haba walabu batuteka mwaka senti. Meidi, njagaloveyo, nga ulinawe waliota de, milioni. Kozi, tubalemu, kosti ya visa, EMI yake ebili, Saudi ya sende meka. Mwogira neba kama abamwe, agambateka mu sende meka. Kumpi milioni kumi, nomo sobyo. Oye, mukama awo, ze sente, bonabonaba kuata kozi, bamu chaji ngo kutu usamu chifecho. Nikwe, tobaliri de, na muntu ono kasende keje ya kaja, guotuse mnyumba ye, kukomunikati nze negana, agawala agata ina mirimu, gakutoroseza. Ogenze, tosavize. Omuntu amalo kuteka musendezo, zebaba gamba, bawarabu zebaba gamba, ntibatu teka, baba teka milioni kumi, wakumi na tano. Ntufu, bazi bateka, na yata inano kusa suromo sala. Na yazi kutademu awade kampani ya kutu wala, nezi kufuna anjizibu wako government, na bichibyo nana abisa sura visa byo notuse mnyumba ye. Tomukole dewa demieze jiweresa tu. Siga manti ya kukubye. Siga manti ya kubonye abonyeza. Kumusala gwe njini gwa kusasura. Gwe gwa okute. No sasura abafere. Bakufuge bakujemu nyumba ye. Bakutuare okore bidala. Kati omuntu oyo subira. Anada mnyumbe ya anamu isatia. Gwa kutademu senteze. Ezito tomo kumusimbi omu. Yitirivo mwalabu wa kutademu. No kusasura kusasude. Okuto musala, noguwa wafere, neba kujawo, mumuntue ya kuje Uganda, neba kutuwala, neba naji bakutuwala. Gosubila anajia na guanafuno mukozo omulala. Agenda kolati, ajamu jakesimu. Kuwanga communication ye kugata kubikose bichamu, tajamu sasura musala gwe. Kuwanga sende zino, ugenda kuzisa suza abachamu bakufuge. Tajamu kiliza kweta ya nakufuru manyumba, kuwanga buofuru mado kutuwala kasasiro, ama nyo genda kutoroka. Tusoke tuluane. Inze, wamu, ne embassy, ne government ya Uganda. Tukomyewo aba na Uganda, bona. Abaga no kutambulira kumulamu omutuufu. Tuloke tulongose omulimu guno. Tetugenda kulwanagana na bawarabu. Ate tulwanagane na bana Uganda bannaffe. Betusobola okukola bwetu tide bwetu tinadda wano. Osegera. Kubanga guno omulimu baganda baffe bakyagenda, abaana baffe bakyagenda, bonna bakyagenda, bakyayambibwa okugenda ebweru. Mwewe mtu ukebwe rumulabanga abatuka. Olabanga abataku yamba. Ne wava wano ne chito ina na chifana nyingo lipu chisawe.
Masimu baga bafuni deweru. Batono nyo namba antono nyo. Umanyize njagala nyo liyalite. Ngechifana nyo chinina. Oyo, asi yo ya hizo kutula gechifana nyinga agende deweru. Yapo wano nga nikabiriti tanjina batowe bagende deweru. Nga buliobu simu bo kabiriti webuli wo. Kabaja kaliko mufana nyigwe motieni wakati. Wagende deweru nga nikabiriti tosobola kujafo dinga. Omuntu akutadde mwe sente ogetiz exposed okutene ku simu etegerekeka oduka mu nyumba ye nzikiriza okubona abona gye kuli era nzikiriza nokutegeza oyo mwana ye nagwe babonya abonya atoroke nebo otoroka genda ku polisi genda ku embassy genda ku office yo sibine ebya kupanga nziza mu bwamala yanziza mu bantu banje abali stranded bana banje betutagenda kudda mukulabako Ngoli yatoroka nagwa mu kikosi nagwa mu mikono emikyamu nagwa mu babi olaba bajjamu muntu nsigonga yagendera mu company gwe bwalabwala otya era gwo yimirira kuchogama ninze kantoroke mbakolere mu bumenye bwa mateeka omuwalabu omuyita mwana wa nyoko olaba muwalabu agana kusasula muntu ngakimanyi ndi n'abamumpa bali mu government ne offices weziri ne namulyaza amanya gwe weyita kyogamba nti nze kamukolere mbumenye bwa mateeka mujja kufiira bwerere tusigaleyo mu layini entuufu kampani bwe ziba zatutwala ebizibu tuba tubifunye tubireporting naye ate si kugatta vulugu nga tukyalina n'ebizibu ebiganya okuggwawo. Story continue. We tuva wano tuolekera ku kisaawe. Tuongerwa okulaba n'okutu okulaba nga ddala kituufu ekyogerwako omukyalo ono akoma mu mirembe. Batu namulaba bate tumulabe. Ayinza okwekweka. Ne akafaana nyenja kakuwa. Bwatyo bwadda. Kuba nti problem era egenda okuba ye filters zino. Ne ku deportation teba kizigo kati yaddugaliriddemu. Aiza tuita ya chitufu ni okakasa kubato yinza kususa structure kakala kano tekabadi nono nyo muntu omweru batali yo chitufu tali yo ku deportation teri chizigo osheke bola ba kweke ngalo bola ba mutika kweke ngalo nemi akajino mubadde mononyeza mu moto Nebu mbako gambia nti yasia na gudi masa. Nuhonye za miyake jia mama. Mbaka tuwelekele kuchisawe mbunisabia tutamble bulu uzi. Eze kukola mbili mbunja kuanga. Mbunja kuma wapudeti mbunja ya mbunja na mbunja wetu. Akumepo nao. Unako uluwa leero tuwake denga uluvanyuma lwa katambi ya kasoso tamlo unako uluwejo. Nga kageza kukwate ya katulaganti omchala donasia. Mkwano gwabanji era umwagalo gwabanji atekwateko kubatenga akomaluna ku lwalero mungeri jibatugamba nti yabadde ya deportation okubate abamukomya olero so kibadde kituleso olwalero geza ku kubatenga tumanya chi ekigeza ku kubatenga kitambula era kiinza kubatenga kibera kitya tuli ku airport Entebbe twakedde ne team okusolo kubatenga tujjo okulaba embeera nga bwizo kubatenga gwera wano twatuseewo sawa zibadde sawa nga mukaga yes mukaga nga batugamba nti walina okubatenga atuuka wano wetutuuse wano Adija Kigozi yasoose okubatenga ayolekera ku wali eri ku screen okugezaako okubatenga alaba embeera kyeyinza okubatenga ebeera awo ne batugamba nti ennyonyi ya Emirates yetsuubirwa okubatenga ereeta abantu bano olw'ensonga nti ennyonyi yabadde efubutuka mu UAE yabadde yasaziddwa mu lunaku olwaleero ensonga sizitegedde mbadde ntudde wano wansi nga bw'olaba nene tweyongera okubatenga tugumiikirizaamu ku katono mucho tubale tugezaako okubatenga tulaba oba either waliwo abantu bonna abafubutukayo nga beefaananyiza okubanga bafubutuka mu UAE ebyaddala sirina gwe ndabyeko afubutuka saidi awo naye kyendi sure nti yabadde confirmed nti ateekwateeka okubatenga dda ku information gye tufunyeeko ku baana abaali badipotingiddwako baadde bategeeza nti wali we baba batuuse batwale edda essaawa eziwerera ddala nga mukaaga nga babakunya ate bayita omuogumu kwomu engeri gye bali nti si babiri so tugenze okulaba nga tuyinza obutagumiikiriza tuuka eddakiika ezo zonna zonna okulinda ekisolo okubate nga kyapeninga nesalawe netugamba nti owaayi ekyo ne ekinaabeera kyapeninze tujja kubata tukibawa mu ngeri emu oba endala naye ngaekikulu mu byonna wetuli ku airport
Wetunabanga sifa ba confirming I personally nja confirming ati simulabye ko ngabamuleta wano mu Uganda mugwanga lya Uganda nayo boli awa balebana bamuba wadenga yatu se chiliyoke kubanga nange sobode kubatenga ngumikiriza olwa time mungeri mu bendala kubanga tubalaba abantu ngabageza ko kubatenga bayingira chesimanyi oba either twinzo sanga yabamunga bachaliyo mundeyo oba bayinzo kubatenga wali abayinzo kubatenga bajja cheche tuliwo ache chugeza ko kwatea tulaba kakati side yenu tulinayo baganda bapiba naba wano ninawo Vicky exclusive ninawo Adija baba no be kutte kutte bageza ko kubatenga bebamu betutindize nabo olugendo tubasazizza kale tunaddamu awafe katusoke ewono Diki yeah bro che chiriwo ndikiriya gamba cha bro embera chijo sanze wano embera eri wano ya kwesunga kulaba kudoni Asia abadamu kola obugambo otugambo agagambo no mugambo mu mutima ki mzenganze nzize mu mutima ogwo kulaba omuntu doni Asia nga mpereza ba followers banga dida todduka kwato iyo akakuku Adija yo akakuku soka tinze nzize mbiti bibiri don Asia njogeranga ko naye sometimes ane mubulira wakole ensobi then nzija ne mchitie kirala echa ba followers bangu kuwa wa information ekwata ku don Asia sawa zino as per now chensobolo kugamba na ye bisinga ko awo Adija yabirina ebisinga ko awo watu te chigambo cha Calvin echa ntio mwana wa kudaliru ila nembera jogeza ku kwatengola kwa mugenze emsika na tuwa savage nendoza muko maona ye echa mazima chiri nti Calvin Kayanja bobo omugoberera bulungi atatera kuwa information nchamu ne information jabangawa jitusobola kuita nchamu aba asaga no manya nti akola ki asaga ne Calvin tasobola kugamba vuga mafuta go ove ku office ze mutundwe paka ntebe ngata confirmize abera chikakasiza nti omuntu oyo wali wano Adija kakukuchi kolina kudoni wano kwa banyi sibina ko buzibu doni sibina ko buzibu buliawo bwamanyi nyona yenga tera muina ko buzibu nze siri wano musanyu nze kumulabisa ya ge mazima nze mulabisa nse mulabe nti bam deportinze ya koze yanjogerako na gamatinze bam deporting okuve Dubai mbunga ndi mu bwa malaya ochitegera ya which wasn't good fetwe constructing ze kakalaamu tweta deo like tu tukoze nyo na manyo kula ntufu kanawe no tuko kunjogera konti chigozo chitegera soka tuwaulira information bwetyo really chenya mizanyo so nze nga chigozi siri waneno mbuno nze kubelela odonasia nzize mula bisense mtegele ntibam deport nzo kuve Saudi obugumikiriza buweddewo chana kunyonti tanaba kutuka ekisoka tutuse yo mundane Vic ne batugamba nti air Saudi baji sazizamu baji canceling nze teba wadde reason Teba wadde reason naye ne nkitegeera nti Don Asia no Don Asia bwe ne kumbera jadira mtainza kosa Emirates. Bale batuga Emirates yerete eno. Ne buli wemba dentu nuliranga anda basira babo bantu bafubutukanga bava mu. Kabalinga bakadama kadamu banga balinga nga be bad deportings. Ya teba badde oso anze size waneno tino nze kubelera Don Asia era Don Asia sagala oveyo ba mu deportation oba yonaje we kweso government nazze ne nkubelera one damu kwano kubanga si kisobola. Wakuti sikana ganti bibiye na nabi aliwo kuma mukasera kana abantu asinga badibagamba tibambi omuntu ali munnaku ali mu bizibu akipate mu mubererawo ya abamubererawo bamberereo na yesinze mkwano chitegera kubanga omutima tegwakaka no omutima tegwakaka na chetsobola kuransonga nti omuntu bwabataze kwetondera omusonyi wotya sagala nti no bajenti no banetondere kubanga like it doesn't matter na ye sisimanyi kubanga nze nzengukola mlimgwa ngagwa maulire kuwa bantu updates bamulabe inti navudeyo Saudi Arabia checho okay Vicky nawe soko jetu egate katuno okusinzira ku information yofunye ko kubali bakomezeddwao bagambye kitwala banga ki omuntu wabera bamu deportinze bu deportinz okusinzira ku abambe na kachima koko wano kitwala ko kesawa batugambye nti nyonyi ejja kutuuka wano sawa nga munana katika tuchitemenye sawa nga munane nyonyi webanga zereso omuntu oyo wano batwalako kukadde okumanya ensonga lwaki bamu deportings of deportings jukira omuntu kuba deportings taba nachi nampapula embassy eyeri ono yani manyi kati njogera na muvabulaya gwe tulekem so omuntu bamu deportinga wano bayino okumanya ensonga lwaki oli deported oyino kubango ine empapula
like toina mpapula oyino kudamu ebibuzo lwachi tokola chi toina mpapula osobola kutambula airport wano waliwo offices nyinjo solo tambula kuva ku office m bwe bakugamba damweri bo bakugamba damweri eyo na process ya ndoza tujitwale eri abakulu ya security okwenshuwaling obulamu bwondoza neri jovude ndozo batoleseyo damages okusinzira bwendoza then kisobola okulungula essaawa nganya kutano rusi no mukaga kitegeza nti awabira kawungezi so kitegeza bituba tuze saawa nga munana wano singa tuli ba kugumikiriza nnyo butuzibirako wano nga tulinze muntu oyo so according kucho yogera you believe nti aizo kwa jariye nze nzikiriza first of all nakugambye nti nzikiririza nnyo mu muntu ayogera amazima ebisere bisinga kitegeza ne lwakulimbye osobola okukitwala nti mazima so nzikiriza nti mazima don asia akomawo yakomyewo olwachi ngamba nti yakomyewo nze kenyini nayogera ko ne don asia lweba mukwa nga nakubiri nga tebanna mukwata mu mbeera ya bulijjo then ne wavaayo abaana ne bakola video eziraga nti don asia akwatiddwa naye nga video ezo ziri mu nyumba ya don asia bobango baddogobera don asia ne ngeri gyakola mu videos ngade mukatala ka TikTok kokoka byasigala munze nyina information ya butia bwe yabera ngono ya ine byasigala na ate ne Calvin Kayanja aina information ye migugu gyakola shi gyatwaliwa aha so ate nyinzo kubanga nkugamba kakalaamu na abantu kuli ku mukutu gwa Uganda byogere don asia chamazima nze nganze nino okukiriza nti 100% tuli naye kutaka lya Uganda wano lwali Don Asia ina leso bora kujira mu Emirates ah taina leso akujira mu Emirates ransonga Emirates mere bora batamanya Emirates yetwa ETT Emirates ye nyonyi ye mukunyonyi tsasizo kupela expensive stola abantu e Dubai tebasola a government ye Saudi tesala muteka mwezo sente subirange hizo muteka mwezo sente red ayono nye bintu binje Saudi Arabia bambanje And by the way, omuntu kabera deported. Si yeteeka mu sente ezimujjayo ekyo nakyo kitangazeemu. A government ye Saudi sina yawane wamwe gye bakuleeta wabula eyensi eyo yekuteeka mu sente kaka santi eri bakukooye. Dake wamwe no toleta mitawana. Naye nga Bambi abaana bakozesa social media, abakozesa TikTok. TikTok sigulu. Okitegera TikTok is just an app. Mulekera ovuma abantu. Famanya gafe tugakoleredde banga dene. So toina bwavayo notandika okujja n'onjokerako ebintu bya swaka. Okitegera oba onkosa obulamu. Kati lonji jawa rilya jane eno mbuno okusanyukireko kuki. Abantu abantu abakwatagana mu gundi yawe mu gundi ya buchi ya TikTok. Walabi yao ya denomo vye pana nyo. Neba TikTok haba kugira haba kuwana. Haba kukubide simu. Abaho Franka. Abaho Franka ankubide. Menga mati na yeye ya gade doku ja kutisawi. Ngaze mkusunga mkumuwa. Zitegendo maze mkusunga. Awe njini kuflanka abaho. Franka abaho one donasia. Tetudane tugamba nti bakwatagana. Kabwana nangu. Era bwe ndabye essimu ekubiddwa donasa ne mpulira nti Franka abaho. Ne nzijukira Franka abaho yankubira ku lwesefu ko nga ndi ku polisi ensonga yemu. Era nga abeera akubuuza akemekerera. Alabe chichi. Kati ogudde mu katego. Sika gudde mu ransonga kitegedde nti ayagala kumanya ko zambuzza bana mawulire bameka abali awo ba TikTok we bali so ya nga ayagala kufuna information. TikTok tewali ya denomo. Ya tewali ya denomo tuliwo fekera bana mawulire abalala ndoza balabika bagenze. Naye nga bagamba abazze badde baze kutiwa savage era fe banche. Abazze baze kutiwa savage of course. But sanze wo busanzi fe twakeddewo. Nga tulinza omugole. Kamara ya bana ba TikTok mbanyonyole into TikTok sigulu bakwano yes. Mulekera oku bringing abantu down kola content wo mungeri eri peaceful teli yagena kukola ko mawulire fe bana mawulire temuntu zanyisa tetuina side ogena kukola ke chitu ze nsilike kulinde wali mukona so ye kamera eno gemula ba ne team yange kuba lino libali dawa gwe yatambula kuba lino ligena mu departures Obo ofuluma. Obo ofuluma. Obo iteri obo ii. Kati in case wetuba tumufuna. Aba inakuita. Tuba tu inakumuiti. Kumufuni na. Olaba ya mtuwa yefana nyo za donasi ya wana. Nechi lala. Mumikwano ya donasi. Agena tugira. Agena tu confusinga. Aino kubaka tinga duga. Dekuwa zibobango wa yerusa. Elie banga liobo maze ku deportation. Olivera dene. Deportation liba dene. Mama wale njara basi. Ulira wano kura katana desi yange. Uganda takumira mpira. Bale subscribe, jangwe bagame subscribe.
Adija. Adija Chigozi HK Media. Searching Adija Chigozi ku YouTube. Searching HK Media ujia mufuna. HK Media tojia kufuna. Searching Adija Chigozi ujia kufuna. Mwana wa dad. Nkale. Awo mkutu wakuita Vicky exclusive. But Vicky eba sumbu wanyo. Eba era VIC. Vicky liva muli nya Vincent. Inze Vincent. Na yolo kubanti ya linya Vincent. Yali in sounding. Vincent yan sounding iranga bubi. Yeri olivaga yeri ambasani. Nani? Nakundi. Ai, kayanja irinya yeri leka. Nakundi. So najamu NESM bayo nensigaze nyokuta satu. Okay. That is it. Vicky exclusive kwa subscribing. Uganda byogere. Musajja wakabinze singa mwagala ko story. Airiem. Oyino musajjo oyo yes mirentana. Muzei magala. Ibisigadde babira. Muzei magala. Gera funa yo time bro. Kale kulakata nensi yangu Uganda atakumira mpira bankumire.